tewali muntu ali Luweero ng'alimu amagezi ayinza kulonda gavumenti eno. Taliyo. Teri muntu Luweero ng'alimu amagezi okujjako ng'ali mentally unstable. Ayinza kulonda. Yes, why would they vote for this NRM? Atibamuwagira mu 96. Fenna twamuwagirako nange mu 96 namuwagira nga tumanyi Katonda tuyetera Messiah. Mpa ensonga emu lwaki abantu b'e Luweero bawagira gavumenti eno. Gwe jimbulire ndi naawe. Yes, ndi naawe mbujimbulire. One reason. Wamusomeraga yazza emirembe mu ggwanga. Seba wali emirembe tumanyiyo. The absence of war. Olwokuba emundu tezivuga tekitegeeza nti abantu bali mu ntalo. Njagala oyite genda mu Western Uganda olyoke olabe kye bayita middle income status. Ogambye Luweero ekkuba erigendayo nakoma ekkuba eyo nduddo dikwata si erigende wasaleeyo eryo ala ogende n'embalala olwakolabe around the city. Kati waliwo ne main road Butalangu mpaka Ngoma. My good God. Vundu ekiwedde emirimu. Vundu nga bw'owulira. Ogende mu genda mu Bunyoro region olaba amakubo gaayo. Okusigira. Tewali nsonga lwaki. Teriyo. Mu Uganda muno abantu bali basatu abasaana okuwagira continuously government eno. Basatu bokka. Group ziri 3. Soka. Abafunye mu kintu abakibiddemu. Abo 10 ku 10 balina okiyimba. Ababbi. Abo abaddeyo. Abokubiri abatamanyi kigenda mu maaso. Abokusatu be balwadde b'obwongo. Ekirabo Yoweri Museveni kyazo okweggwanga lino kakati kwe kugamba 2026 sikomawo. Wali watandikidde je gwanga lino. Museveni watabeera peaceful transition. Mulisabire. Tolikidde akati abaga. Era nze kati visa zange zonna taso ziri new winga zonna. Ya America. Zonna. Ezibadde zaggwako nze omanyi believing amwezo nsize bweru. But the kyenda bawano ndaba enkuba etandika okubinda. Abantu banyiivu. People are hungry and angry. Yes. Ate bano abamuliko Yoweri bamukutte ng'enkwa. Ebiseera ebisinga Frank Gashumba n'alekera abalabi ebibuuzo nga nti beebuuza ajjawo obuvumu obwogera ebigambo bwe bityo kubanga ababyogedde nga ye tulabye wa gye bakomekkeredde. Kakati Frank Gashumba ono abasinga beebuuza ajjawa obuvumu obufaanaganako bwe butyo n'ayogera ebigambo ebifaanaganako bwe bityo. Obulamu tugambe nti obulamu yabukoowa kubanga buli ayogera bw'atyo nga Gashumba bw'ayogera essaawa eno ate ng'alaga nti ali ku ludda luli atakomekkereza bulungi wadde yadde n'akatono. N'abalala bagamba nti kirabika omusaala guba gukoze eki. Omusaala guba guluddeyo nga gwe guleetera Frank Gashumba okubeera ng'ayogera bw'ati. Jjukira ono ye alaga nga atalina sayidi. Olumu ajja akuba Kyagulanyi, olulala najja ng'ate akuba NRM gye tumanyi nti gyawagira. Ne kwegamba ne tubuzaabuzibwa abeebuuzo b'omusaala gwe guluddeyo oba alina bye yeesiga ye nga ye omuntu. Anyways, oyo ye Frank Gashumba. Nkwaniriza ku Jika Media. Wasuza otya? Ogamba otya? Kansubire oli bulungi. Subscribinga gwatanaba ku subscribinga, likinga video eno, commenting endowooza yo mu comment section, atujja kubeera ng'ekintu tukikwasaganya malidaadi sana. Butereevu ate bwe tuyongerayo mawulire amalala, olunaku olw'eggulo we lwazibidde wabaddewo amawulire agali mu kutambuzibwa ng'era tegannakakasibwa oba matuufu oba makyamu. Gagana amawulire gabadde gagamba nti Bobby Yang oyo mumanyi bulungi nnyo yakwatibwa nga bagamba nti ono yafiira mu kkomera. Mawulire gabadde gagamba nti ono yafiiridde mu kkomera. Byayitinganye nnyo olunaku olw'eggulo era ng'abantu abasinga badde beebuuza bituufu oba si bituufu, propaganda w'abantu. Nsinzira ku mukutu guno nga nkugamba nti ebintu bino byandibanga si bituufu kubanga sources kwe byavudde tezeesigika. Abantu abali mu kubitambuza si boyinza okwesiga n'ogamba nti bano amawulire ge bali mu kutuwa ge matuufu. Bobby Yang yandibanga gyali nga just bali mu kuteekawo ka pressure kanako ku social media okulaba nga poliisi evaayo oba abaamukwata boogere nti ddala omusajja gyali
italina buzibu naye nga sources eziri mu kugafulumya size eziri awo ezeesigika ze tuyinza okulilayingako okukonfaminga nti gano amawulire matuufu. Bobby Yanga y'omu ku bakuumi ba Bobi Wine era y'omu ku bakulira security eya Bobi Wine mumumanyi yoyo era nga womulaba mu kifaananyi awo naye byonna bino ebinaabawo tujja kubeera nga tubibatuusako butereevu wano ku Jika Media. Just weekumire ku mukutu, subscribinga, likinga, commentinga n'endowooza yo butereevu mu comment section. Ate bwe tweyongerayo ew'omukulu Gravity Omutujju Maziga Miranga Biwoobe nga bw'olaba awo yabadde ku Maria Flow e Masaka ne extra concert eyabaddeyo olunaku olw'eggulo naye nga tebyatambudde bulungi wadde yadde n'akatono. Nga olaba ozabadde ssaawa 5 ez'ekiro era ng'abantu babadde batono nnyo nga bw'okiwulira. Awo ziwolaba zabadde ssaawa 5 ez'ekiro abantu nga batono nnyo nga bw'okiwulira. Ne show yaggweredde era ng'abantu bakyali balubatu. Kino abasinga bagamba tekyalese kino yabadde ensonga yakuba nti ne Spice Diana yabadde neyo n'ekivulu e Masaka mu Lukayaawo era nga kigambibwa nti abantu bonna bagenze mu kivulu ekya Spice yabadde nakyo e Masaka ekya Gravity ne bakyebalama bwe bityo we biri side zeeyo e Masaka era waliwo n'amawulire amalala agabaluseewo ku Gravity Omutujju eba promoter ab'embalala nayo yalinayo extra concert ba promoter b'embalala bamugobye mu mbalala bagambye tadda oluvannyuma lw'obakozesa n'abalangisa ekivulu ate n'avaayo nga tabasasudde. Ba promoter bagamba bakola omulimu gw'amaanyi nnyo okulaba nga extra concert ye yali mu mbalala bagitambuza nnyo bagiranga nnyo era nebeera successful n'ate Omutujju ye yavaayo buvi nga etabasasudde ekyabayisiza ddala obubi ennyo era nga bakomekereza nga bamugambye kitageza nadda embalala era bagenda kukola kyonna ekisoboka okulaba ng'ono takomawo mu mbalala ebivulu byabikolere mu bitundu ebirala eby'eggwanga naye embalala tageza naddayo. Butereevu nyongera okujjukiza tobadde ku Jika Media era nga gwe nawe natamba kulabika nga osubscribinga genda maaso osubscribinge olikinge okommentinge ate era osharinge. Tuyabira kutandinga on notification bell yo butereevu jja kubeera nga ofuna notification buli lwembeera nga nkuteereddeyo video empya. Nakugamba osanga kalango onawona tokaskipinga kubanga engeri gyonza okulabika nga ate munnange osupportinga mu mirimu gyange gino. Kwatawo mu kigalo otele video eno jja kubeera nga ogimperedde like mu batobera ebweru w'eggwanga kusana mmwe abatobera nawaka mu ggwanga Uganda nyongera okwebaza timwebale nnyo mwebalire ddala temujjanga okwo omukama abampeera ekyo kyennyini kimusingira ddala okwagala. Weekumire ku Jika Media tukyakumona amawulire amalala mangi nnyo ky'oba okola subscribinga likinga n'endowooza yosobola oginteera butereevu mu comment section netubeera nga ekintu tukikwasaganya malidaadi sana. Kale kamberekereze mubeere bulungi mweraba.